Ndi muzzukulu wa Mulonde Sagala era nga nva mu kasolya ka Gabunga Essagala Bwaya mu Busiro. Ndi musajja muganda wawu neddira Mbamba Gabunga Akabbiro Muguya. Mujatuwulira leero. Ladies and gentlemen, this is Joshua House presenting to you Okulanya, Okutambula ng'Omuganda by Mamba Clan. Hello? Nsanyusa okubalabako bassebo ne bannyabo, abalangira n'abambejja, abatakansi n'abagundiivu mwenna abali wano. Erinnya lyange nze John Merivian Galiwango, nga ndi ne lubuga wange Maria Vivian Nansubuga. Ndi mutaani wa Mwami Nsubuga Henry atudde ku mutala Kisowera mu Kyaggwe. Ndi muzzukulu w'omugenzi Ssaalongo Emmanuel Nsubuga. Ndi muzzukulu w'omugenzi Desideria Bidandi era nga ndi muzzukulu w'omugenzi Bernardo Mukuumakibira, nga bano bonna bagalamidde e Mozambique Mawokota. Nva mu nju ya Nsubuga Ekisowera mu Kyaggwe, nva mu lujja lwa Bernardo Mukuumakibira, nva mu nnyiriri lwa Ssempangi Essagala Bwaya mu Busiro, nsibuka mu mutuba gwa Mukandula Essagala Bwaya mu Busiro. Ndi muzzukulu wa Mulonde Sagala era nga nva mu kasolya ka Gabunga Essagala Bwaya mu Busiro. Ndi musajja muganda wawu neddira Mbamba Gabunga Akabbiro Muguya. Omubala gwaffe guvuga nti ya ya ya. Akalya kokka keetenda obulya mpola ya. Sirya mamba amazzi nywa ya. Nkutte ku bbeere ono ye mange mwogerako nga nfukamidde. Ndi mutaani wa Mutala Naigaldon Vanisha, ono ng'ekyegezi kyamukubira enduulu era ng'atudde ku mutala Kisowera mu Kyaggwe. Ku ludda olwo neddira Ngabi kuba maama wange yeddira Ngabi Nsamba. Awangaale ayi Ssaabasajja, wangaala ayi Beene, gundagunda Musota, gundagunda Magulu Nnyondo. Nze musajja wo John Merivian Galiwango, ondabiranga ddala. Obugalo bw'omwana